Nebele wano kutiktok kuyangane kuyange binsanyusa Neno uri olinga tandiko kubera unga bevenga Omwana yotene byakola banange free ya tutama Ebintu byonna byali mu tibirini na makulu gonna Tebiri mu kazimba smart ligasansi Bwoba oyagala ebizimba bambi nesonyiwa Genda ku hardware world oja kufuna ebizimba Emisumaali emitayimbwa byonna gyebiri Ye kati nga TikTok olero ginonyako kye omanyi tokuli bizimba omanyi tokuli binyuma Jesu niwe Gendo nonye ebizimba gye nkugambe ejo gy'okubisanga byonna ojja kubifuna mu bungi ate bakole discount Mwatutama Bwabaana batulimye ennaku zino bonna bakola bye baagala ensi twagivaako abaana bonna batusobedde katubasobere kyekyo y'ensi gye tuyimuyeeyo emyaka gyammwe mwali byammwe nammwe mwakolanga ebyammwe ebyabasanyusa naffe tuli mumyaka gyaffe tukola ebyaffe ebitusanyusa ebyaffe ebitusanyusa tubikola kati kyotulingiriza nnyo genda munimiro olime anti kati mwe muba mutunge kubanga mukaddiye mukyabitegeera tuli birala nnyo ekiki Ensi yakati ffe tuliwawo tukola bye twagala tetuyagala kumanya ate kyolina okumanya tirifumu nti ensi yakakati edduka supidi nene nnyo teyeetaga kusumagira bw'osumagira mu katundu bwoti ogenda okuzukka nga twakulesedda otusanga tuli mu 2026 nga tukulesa emyaka 2024 emabega wali mu 2024 ate bw'oba osumagidde mu kinene n'ogenda okuzukka bwoti nga ffe tuli mu 2024 Enensi yakakati edduka supidi nene nnyo Wenna oba oli eyo nga weemuwola mulowooza mbu nate kino ate kiri ate kiri ate kiri nedda Nze nkugambye twebakazukka tambula n'omutembelo tambula n'omulembe Tulina abantu abamu botulya mu nsi yakakati ng'obalabanga alina ebintu byeyeekolaakola naye nga yandibadde yabikola mu gy'emyaka gye gy'obuvubuka naye nga tesobola bikola Kati ekimutuusako ekyo kibaki yabuuka siteegi kati nze nkubuulira tolina kubuuka siteegi tambula n'omutindo tambula n'omulembe emyaka gy'otambula n'ekyo ekino okuba nga kikolebwa mu myaka gy'ebyo nnyini gy'obeera olimu bw'onooba okuze ng'okaddiye ng'oganya okunywinwa ng'okyali muvubuka obyoyagala okukola kati ng'oganya obikola ojja kwesanga obikola ng'okaddiye ati batandika okutunulya bagambe bannange ate omusajja omuzeeyi zoro w'abadde ki bannange Zekambe wano.